Awa waka boi na watamiri za mudiro liyo weba kulimba. Weba kulimba tenga na mtu manye bilimu. Kwa tu manyane mbute za jidwamu. Awa waka zibaba vale semu. Mubakozi. Katoda mufe kutulo uzesa. Gwe. Tusobola. Uganda wa isu antita yogere. Tio wandika. Bajita. Atia amanyi. Kuti. Ensi mujita mujimaze wo. Uganda is not proud. Auntie, Uganda tell you proud. Number satu we gwanga watu wafana na. E mafia gwembulida yomu ntuchi. Ati janya banabo na bazala. Leadership credentials is okanga. Gweboza labo nojo bachijanya. Because you're making alliances. Ya studawa waka wapala mitabo position ya mamu. Ate Namwatulira. Namwatulira. Namwatulira wajeno yoweli kakuta Museveni. Tuchi za balabi. Tuchi za balabi. Chagula niya teke ni siya nyawu. Mbaga ina negotiating. Ate mtu wanaba makubwa lead of opposition. Anafunanga benefit singa za prime minister. Namwatulira program. Bajita Power of Africa Radio. Chukumusa voka mza mba. Na ya satulaba. Kazi jeka tole. Omukulu ono owe chitiwa ndoza mumu ulide Alex Mufumbiro kakati ayogera ku mukulu Mpuuga na vayo waneno nenjogera ku video anakula ka program kankabaite jitangaza mu NUP abalabalo uzo wanzi vola obankola chine nina linjagala kuogena nga kubana abantu ababirawe uunzisi kakati wana abasajyo mzanyo kwa yugugo webuti bachimanyi nti bo bakola kabinja kawe akajanga akadipi buloko atene kafuka NUP buloko nga bajanga abadipi buloko bayongera kusikiriza ababaka abalala abali aba NUP mu kusoka ne babayegattako era bakola kabinja kawe kakati baka kaloba kya Grand Center mu aberenga atesa ne Museveni bachimanyi bulungi loba kya Grand Center mu kutesa ne Museveni ekyo kigenda kumusula kimukuwe ekigo aberenga abakuchati tola banti narude waguru na ye kino kibera kimusula kangati Mpuuga ne banne basigala ngaba nene era Mpuuga yabera omunene kati kyakola ina chaliwe ono we mmengo gwe mutagala kwogerako owe kitiibwa na ye abera umula ebyobufuzi by'emmengo ngaba wa Jesse Muyingo ebalu umula najja ne yetaba mbine ebyobufuzi bya wano ebya wamu kakati asango ono munne Mpuuga ye munene nga batandika okuvimba ebbala be bajoga kati kyebagenda okukola tebasobola kubeera ate mu NUP ne babeera nga mwe bafugira kubanga bakimanyi tebajja bba wakitiibwa engeri ekintu si be baagitandikawo kye bakola engeri gye bawuluziganya ne Museveni nga bamugamba mukulu twagala kulongoosa DP nti ate tukole tutya nti ddira mawu eyatta ekifaananyi kya DP abantu baalema katukukkiriza mu DP muddire omujjeyo Museveni ng'akwata mawu ne bano banne nga basatu bana bataano ng'abagamba mujje mujoyininge NRM officially kati nga bano bagamba aga tuze omu DP engere kizibu gye kigenze tugenze kulongoosa DP tubere nga tugizaawo nga bwe yali era bano babeera beegattiddwako ono w'ekitiibwa gwe nkugambye n'ababaka baneeno no bamaze okujeemesa nga badda mu DP nga batuzza mu by'obufuzi biri eri ebyasookawo of course eno Kyagulanyi ne NUP babadde bakyalina kye bagamba kubanga Kyagulanyi babeera bamukisuula dda ng'olwokuba nga bayateesa ne Museveni nga batuzza mbiri ebyobufuzi ebikadde kati baganda bange omuzannyo bwe guto bwe guggwayo bino ebintu bisobola okudda eri gye byatandikira naye ekirungi nti ffe tubeera tubalaba amanya n'eddoboozi batoke yenze munnammwe tambuza butambuza vidiyo ffe tuvaawo bino ebintu byetubyogerako kubanga babuloga abatalina tayito kirabika ffe abaasigaliza okwogera bino ebintu kuba olaba n'omusajja alina tayito mu NUP avayo nayogera ekintu ng'owulira akijja ku mutima nga kimulumira ddala.